Akubanti zinge mbele nkaluberera. Masaba munyambe. Jibuvuddeko twakulaga emboozi ya Nabasire Daisy nga ye ne bazadde be balaajanira bazadde kisa okubakwasizaako okubujjanjabi bwa Daisy oluvannyuma lw'omwana ono okumuzaala ng'amagulu ge geekutte ku bisambi ate olwagezaako okugaawula ku bisambi olwo ne gajulira kugasalirako ddala. Naye bwe ntuuka omuzaala omukyala ali mulokole eyamuzaalisa agenda omunkuba mu kifuba ng'agamba omwana gw'ozadde omulabi ne mugamba mulabi. Nangamba aliko obulemu naye Katonda yasalawo. Naye nga wonna ndi mu maziga nga nkaba bukabi ne ngamba nka nzaala nti omwana afaanana bw'ati. Baali baagala kagaali mwatambulira n'okubakwasizaako ku bujjanjabi kuba Daisy yayonooneka ekitundu kye kya wansi nga yeetaaga okulongoosa. Oguba gumuluma nnyo, omusujja gumukwata, tasobola kusoma, akaba bukabi. Kuba gye nkomukula n'ebyetaago gye bikoma okuba eby'ebbeeyi naye nsaba ggwe maama taata oba sister oba brother w'oba osobola okutuyamba ojje otuyambe. Oluvannyuma lwa Delta TV okulaga eggulira lino bazadde ba Daisy batubulidde nti bazze bafuna bazira kisa nga babasindikira ssente era baabadde bakyali awo kwe kufuna omuzira kisa omulala ng'abeera mu ggwanga lya Abu Dhabi n'abaweereza ssente okumugulira akagaali era yabasindikira emitwalo 8. Twali tuli awo nga waliwo mwami Bashir naye n'atukubako enkata y'akagaali omwo mukola baatuddemu yatuweereza 8,000 ng'agiweereza owakagaali fe. Maama Daisy weebale kuuma Daisy weebale bwetamugayaalirira weebale nga bamwebaza maama we omukyalo munaamuwaayo 1,000 naye ne twongera okumwebaza era omukyala weekawo empewa gwamanya tetwagategeera n'omukyalo omulala naye n'amuwaayo 1,000 naye naye aliyo kawempe. Kati bano beebazizza Delta TV olw'okukola amawulire agatuukira ddala ku muntu wa bulijjo era taata wa Daisy Ssaalongo Kasirye agambye nti kino baabadde tebakisuubira. Era Delta kinasoose nga ngambe mabega nabe mba nfunye 15,000 Delta nzitegeezaako Delta kubanga baafuuse baganda bange nnyo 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 ne bazaala Daisy omulundi ategeezezza nti kati ekizibu asigaza kimu kya kutwala Daisy mu ddwaliro alongoosebwe kuba eky'okumusalako amagulu kyatuuka n'ekiseera ne kyonoona ekitundu kye ekya wansi nga n'akawago kayonooneka. Vyezo agamba nze nange Daisy yantusiza ku TV emyaka gye nnina 4 sigenda nkuwadde ku TV okulaba ebibala bya era ky'obulaba neenogera nze ani alabwa kubanga Daisy ankoze bulungi bansalire ku magezi n'okumpa obuyambi tulabe nti Daisy bamulongoosa ekifo kya wansi ekyo abe nga susu takyamutawaanya. Mukulu wa Daisy Sharifa tubulidde muganda w'embeera gy'awangaaliramu. Tambulira wansi naye kati kyensinga okumanya tetunaddayo ku check up tugenda gikola ku Friday naye kyensinga omanya kati esaawa eno tayina wakati yafuna eggaali luli yali atambulira wansi ndowooza kyekyalinga kizireeta. Bongedde okulaajanira abazira kisa okubayamba nga bakwasizaako ku bujjanjabi bwa Daisy kubona alya n'oli alya yemmere egenda. Tweyanziza nnyo tweyanziige nebaza n'abakyala ababiri abaamuweereza ssente ez'okumuyambako mbeyanziza ddala tweyanziza nnyo tweyanziige on behalf of Daisy. So tukuba mulanga Daisy mukwatireko asobola okutuukiriza ebirooto bye atuukirize okusoma kwe. Bongedde okukubiriza bannayuganda okwettanira omukutu guno ogwa Delta TV kuba ye TV etuukira ddala ku muntu wa bulijjo ate ng'erondoola ensonga okuva lwegitandise okutuusa ng'egiggusizza. Beebale kufaayo beebale kumanya abantu ba wansi era nkubira abantu omulanga bannaye mwagale nnyo Delta erimu ebirungi bwe baba basazeewo okukola kintu bakikola n'omutima gumu ate bajjako ssente. Wanze nasoka naye nti waliwo abanjako ssente awo nga batwala omwana wange tuwe transport amutwala ku ngeri gy'atatambula balese emmotoka biki naye era saabafunamu naye Delta okuva bwe nagifuna tensaba nkuwadde 5,000.
Salongo Patrick Kirembe kange yatukulemberamu okututuusa ku bazadde ba Daisy yebaziza batandisi ba Delta TV olw'okutandikawo omukutu guno ogutuukira ddala ku muntu wa bulijjo. Ate era ne twebaza ne Delta TV awamu n'abakozi baayo n'omutandisi waayo nti weebale kututeerawo fe mikwano gyammwe gye tuddukira ne tujja tulaba abantu abalina obwetaavu bw'okubayamba. Netudukira abakozi ba Delta TV. Daisy alina ekirooto nga kyakuyemba, wabula agamba nti singa afuna muzakisa n'amukwasizaako n'okusinga ddala mu by'okusoma kwe, embeera yakumutambulira bulungi. Nkwagala. Kaye mwe mukikola mutyeyo. Mweyagala nga Adamu ne Kawa nze ne kumba ekintu ekyo. Nyo, nyo, kiryoka I'm gonna try. Kino kye bayita last chance era gweno gw'omulundi ogusemba. Yeebazizaawo bonna bazibamusindikira ssente wamu n'amugulidde akagaali bw'ati n'abakwasa liiso ddene namugereka abateera omukisa mu byebakola. I thank God for this wheelchair. Now my back is not aching and I need more support and more love. Nafa nga Delta TV twongera okutegeeza nti ekizibu kye tuyita ekinene bwe tukwasizaamu ate kifuuka kitono era nga kwaka katono kowaayo Katonda kwasinzira n'ayanukula essaala zo. Kiyenji Moses ne Simon Male fa abaddeyo kwa Delta TV amasukulumu.